Yine ebbaluwa yange ey'olukale gye mpandiikidde omwana wa Phoebe olwaleero nga lumu muwakanya wa 2024. Nyabo oba ssebo omwana wa Phoebe, simanyi oba ebbaluwa eno maama wa n'agitereka ng'omaze okuzaalibwa ng'okuze n'agikuwa ogiwulire, wabula bwe muba ababiri mbasabye ekisonyiwo, si ze nteekateeka zange ebbaluwa nzigattike. Ntidde buti nti bye simanyi si binaayize. Nja kuba nkulimbye nti maama wo kitaawo koobe ggwe, nti kuliko amanyi gye nfuluutira, wabula singa omanyi engeri gy'oli ekyomuwendo mu nsi ddunda mwe yatutondeka, singa gy'oli otemereza obuuso nga bw'osekaaseka. Nze Maseruka the Poet, omutontomi wa Ssaabasajja era omuzira mu bazira. Ng'okuwandiika ebbaluwa yo ekirowoozo okukifuna, nsinzidde mu constituency y'Ebbamunaanika akaala amatendo mu ssaza lya Nantabiipingu eri Bulemeezi. Neebaza Katonda olwa ddadi ne mami akusitula n'obonyaabonya nnyabo wattu okunywa ebibumbwa, okumuzitoowerera n'atavanga na musaala, abaatuula bateese butya bwe weetondeka okuva ku lunaku ddunda lwe yakubawa. Teweebuuza ekimbagudde kitimbako ekkalaamu, mbadde ntudde ewange gye ndabira ensi eno. Social media njiraba ogibuzizza obutuulo, by'otayagala bifuuse bingi ne by'oyagala kamaala. Konza ate naalwawo kikisibako ekkalaamu. Abamu tebakyanaaba nti omwana wa Phoebe tabyagala, abamu baperereza bannaabwe nti yeggwa abapanze, abamu bayoya zicikeni mbu yeggwa abasindise. Konza omwana wa Phoebe ate yatuuse ddi eruweero. Abamu batuwadde emirimu nti omwana wa Phoebe by'oyagala, abamu batugobye mu bubookisi nti gy'oli tebikusanyusa, abamu batusuza amakaya mbu toyoya kikusumbuwa. Teweekanga nga n'ebbaluwa yeena aba n'agiwulira bansaba okumpa kasente nti omwana wa Phoebe by'ayagala. Nnyabo oba ssebo omwana wa Phoebe, bwe nalabye ntyo ng'amayengo gonna ogawambye, nfukamidde wansi ne nsaba Katonda omuyinza ekisa kye gy'oli kikubeereko kikumaamire, kikutangire byonna ebyandikulumbye ebikyamu. Ettutumu lye waakafuna nga tonnalaba nsi eno, olirozeeko okuleena eddunda akugabirire. Neebaza Katonda olwa maama wo ne taata, olw'emirimu gye batuusaako engalo, olw'okusobola okukuteekerateekera butya bw'otuuka ku nsi kuno. Omwana wa Phoebe, sisuubira nti eribaayo ekirungi maama wo kyali kukolera ekirisinga emyezi 9 gy'akulundira, naye yeekoonolera ekitiibwa ekya maama. Wabula ssebo oba nnyabo omwana wa Phoebe, n'obuwombeefu nkusaba onzikirize nkutegeeze nti newankubadde twesunze okukwaniriza, naye maama wo y'asinga okuba ow'omugaso gy'oli. Si leero lwokka ng'akyakubugirizaawo osobola okukakata, si nkya lwokka ng'ozaaliddwa, wabula ekiseera kyonna ne bw'oliba omaze okuzaalwa. Tusabira maama wo mu kaseera kano abeere omuntu asooka okwerowoozaako, nga tannalowooza ku muntu mulala yenna, yeewale n'ebimubuza akamwenyu, kubanga bw'anaaba omusanyufu, naawe kataata oba kamaama gy'oli eyo onoofunye obugalo nga bw'osekaaseka. Teri kirabo maama wo kyaligabula nsi eno ne kyenkanankana n'ekyobulamu bw'omuntu bw'ayagala okutuleetera ku nsi. Nabwe kityo tumusabira aleme kusanga kukaluubirizibwa kwonna, atuleetere bulungi ekirabo kyaffe ku nsi kuno. Yandibanga oluusi yeekyawakyawa olwaffe abakuyeeya ku social media n'omuyoyesa bbagiya n'emberenge. Oba oluusi abamu ne bakuyeeya nga balimba si basanyufu, si buli aseka munnange nti aba akulaga kamwenyu. Tusabira nnyo maama wa akutegulirewo ebijinji, era nkukakasa kwatabyange lugenda kukyanga mami tumulaba akuweese ng'enaabalibaawo okumpi bw'otuwa akamwenyu. Bakuwaayiriza nnyo eno nti by'otayagala kamaala, manti wamma bambi Mukama akubeere. Tubeerayo abamu eno ng'essaala bwetusindika, kuba teri amanyi kiki ky'olifuuka mu nsi eno. Ebya Katonda bwe bityo tebizibirwa kamooli. Nkimanyi maama wa kimanyi nti ogenda kuba n'obulamu obulungi singa naye yeefaako ne yeegobako ebimubuza akamwenyu, n'akuliisa n'ebikuwa eddembe gy'akukuumira eyo. Omwana wa Phoebe, tusabira maama wo Mukama amwongeremu amaanyi, ko ne kitaawo obugabirizi Katonda amuwenga, kuba teri mulimu gusinga buzibu ku nsi kuno nga bwe ntenda omulimu ogw'okufuuka maama. So nga ate gwa magoba nnyo bw'otuula n'olowooza
gwate ne bw'oba ne rupiiya nga zikuyita beerinnya ebyokuzaala n'obyepena ng'ate oli mukyala onojja wa kuyita mami ataakulumya bisaggwe mpozzi nga Katonda yageranga abaana yakumma oba nga yakuyita mu kigo nga wafuuka sisita. Omwana wa Phoebe nkusiibula bwenti nga bwe nvulubanya akamwenyu era nsaba Katonda omuyinza agabirire bakadde bo bakutegekera ensi eno ozaalwe osuumuke nga n'emikisa gikuyitaba. Nze Maseruka the Poet.